Olunaku lw'eggulo ekitongole kya KCCA ekyayimiriza bbaasi okufuluma paaka ez'enjawulo mu kibuga Kampala lwakulemererwa kusasula musolo gwa paaka user fee. Wabula we tutuukidde mu paaka za bbaasi ku makya ga leero, tusanze abasaabaze bakonkomadde nga tebamanyi kyakuzzaako. Mu mbeera eno twogeddeko n'aba bbaasi nga bagamba nti kagwa keketo nnyi si ba kusasula musolo guno. Mu kutuggala nga tebatuwadde omuntu w'okutubuulira kiki. Wachi bazze lw'ensonga nti tubadde mu nteeseganya nabo nga tuwakanya omusolo gwe batwongeddeko ng'ate bbaasi ez'ezo tulina emisolo mingi gye tuziwa. At the moment, bbaasi zaffe tukyazikwatizze kubanga kye twagambye gavumenti oba kye twagambye KCCA tukyayinsistinga nti sente ze batwagalamu tetuzirina mu butuufu naye nga Boba gamba tuina sente naye nga emisoso soso eri mu bbaasi tetukkiriza kukola ki okufisako sente ezo ze baagala. Bano nga baddukanyiza emirimu gyabwe mu paaka za bbaasi ez'enjawulo okuli Namayoba Park, YY Bus Park esangibwa ku Saapolo Kagwa Road, Kisenyi Bus Park Terminal. Bagamba nti KCCA omusolo gweyogerako eyagala kugusololeza wabweru w'amateeka. Baguyise paaka user fee. Kiwulira. Paaka user fee. Eteekeddwa okubeera ng'eri mu musolooza mu paakisi ezaaki eza kkanso. Paaka user fee erina okubeera ng'abakozi abakolamu bonna bakkanso. Paaka user fee kikyandibwetegeera kiteeka kubanga paaka user fee gyeyogerako oledi gye tusasula nga tuva wali emitwalo etaano n'abasatu buli bbaasi buli lunaku efuluma ne webeegenze ne kumwongeddayo era ekola ti ezisasula era esikize tulina kuliko paaka tuzinga kubanga paaka user fee bandi badde bakusasuza paaka gy'okoleramu. At the moment KCCA teyina paaka yonna eri gazetted gyetuwadde ngaba bbaasi mwetukolera wabula tuli mu paaka za bwananyini era sente ze tusasula zisasula bwananyini paaka abo byandibadde etuula nabo sente ze tubasasula nebajjako ku sente ezo nensobola kufuna sente zeeyagala. Bano baliko n'emisolo egy'enjawulo gye bagamba nti nagyo gisusse obungi egyetaaga okukendezebwako. Omusolo gw'amafuta gwandibadde sinjoba 1,600 naye n'obwobalira kusinji 1,000 n'obala nti bbaasi enywa lita 15 ng'egenda ogenda kulaba nga buli lunaku lwonywa amafuta lita 15 obosasudde 15,000 gyaki gya musolo bw'okibala nga ozisasudde mu mwezi ezo ziba miliyoni nyakitundu bw'obaza omwaka osanga osasudde 5,000,000 ezo zona gavumenti ezikukamulamu mpolampola nga ziri eyo zeebase nayo tezoogera kwezo tusasula mu bbaasi mingi tusasula income tax tusasula kesi tusasula amafuta kubanga mwenna buli oba oli mu Uganda okimanyi buli liita eriko esente ezikola ki ne tusasula spare gwe tukozesa mutuufu embeera gye tulimu ebiseera bino si nyangu kakati oli bwavayo kusala naga nsasula paaka user fee ate gwe gy'olowooza nti osasula wano bakubidde omulango ogutakungula eri gavumenti okutunula mu nsonga ezisoomooza abagoba ba bbaasi bave mu by'okubagerekera ng'omusolo entakira. Tungereza ku bino bye tubaddemu actually tubadde ne mu process ey'okwagala okupakinga bbaasi kubanga tukyalina n'ennaku ku luguudo lwaffe olugenda mu western olutindo lwakutuka e Katonga ne batwashuwalinga ne bagenda kulukola mu bbanga ettali ya wala naye kikumalako pulaani okuva mu gwokutaano n'essaawa ya kaakati tewali kyamaanyi kye baakozeeko baapangawo ebyuma wali ne batulimbalimba ntibali mu kukola inactiosyste tewali ekikoleddwa ebintu bikyayesibye junze n'alabye mu mawulire mubakyanoonya n'akola omulimu bakyanoonya sente ze banaamuwa kino ne kiyingiramu bandi badde tulooza nti gavumenti yandibadde eteeka amaanyi ku nsonga ye Katonga ate neetadda mu bino ebya paaka user fee ebitalina makulu. Mu kino baagala gavumenti eyanguyeeko okukola oluguudo oludda e Masaka kikendeeze ku lugendo lwe batindigga nga basaabaza abantu abadda mu bugwanjuba bwa Uganda. Tulina okunyolwa ku nsonga ye Katonga ngaffe abakolera mu Western Uganda kuba bbaasi olutindolwagwamu baali tulooza nti bajja lukolako mangu naye tebalina kye baali bakozeeko n'ekimu wabula wewayitawo tayimu
nebagamba nti baguddeko ekitundu ky'oluguudo naye okunyolwa kwaffe kweyongera oluvannyuma lw'otugamba nti takisi ne posita byokka bye bikkirizibwa okuyitawo aba baasi olina okusigala nga tuyita esembabule olugendo lw'esembabule lweyongera mu kilomita 12 okuva ku distance olwedde gye twatukozesa nga tuyita erukaya. Shafik Alfari, Delta TV Amasukkulumu.